mubitundu okulialuwa moyo nekuboka abantu badukira myala nebitabo kusina amazi gebakozesa okufumba okoza nokunya nebagabana ebisolo ngembuzi nende kibavirako okukwatibwa obulwadde obwembiro kolera nendera nyingi abantu betusanze bakenula amazi mubisoto bategeeza nti balwa okufuna kunkuba nga namazi gemyala nago tegawera ate nga bangi abageetaga nga bayita mubuzi bwamaanyi okugafuna indala balala babeera bangi tosobola kufuna nojawa nobeera paka bano bagamba nti kitumala ky'amazzi ekyokugula kirwakati wa sinsi bitano n'olukumi nga zino bangi tebazirina nga baludde nga bakabira abakulembeze baabwe ku nsonga naye nga tebabayamba oba ekuba entonye nga beerawo saanga munaana nga ofunawo bati olabira bino ebizibu bino byandifuuka oluvanyuma lw'ekitongole kya Red Cross okudduukirira abantu mu bitundu bino n'amasengero g'amazzi asatu mu disitulikiti ssatu era nga siwira okugabirira abantu abasoba 250 tanka ez'amaanyi zaateredde okumpi ne River Nile nga jenereeta ez'amaanyi z'okubba amazzi okugayisa mu mpiira okutuuka mu tanka abantu webagasena Robert Kwesiga nga yisaabandisi wa Red Cross yaguddewo essundiro ly'amazzi ekamukamu mu disitulikiti ya Arua nga ategeeza nti lino lisuubirwa okufulumya liita z'amazzi akadde kamu buli lunaku kati refugees abari mu Rhino Camp bayitanga mitwaro mukaza kandi capacity ya mashira yezo mu plant yeno sobora producinga amazi liters miliyoni emu mitwaro abiri mu lunaku bino bisuubirwa okugabirira abantu abasoba 26 mu nkambi z'abundabunda MVP ne BBD Kwesiga ategeeza nti amazzi gano gayita mitindo egisaanidde nga tegalina bulabe bwonna eri abantu n'abazungu agora bona tebaguraga amazzi agaribobo kubanga iyo process kuva eri wansi ogagenda kutuuka hano mu track gaba gari kucukumi waliwo tanka ezikozesebwa okukunganya amazzi gano n'oluvanyuma ne gasindikibwa mu bimotoka ebigatalira abantu bitundu ebyenjawulo Dieti Tomeso okuva mu Red Cross ebugirimani nga yamukupata dance project n'ategeeza n'ensimbi soba mu kakadde ka dola ziteereddwa mu project eno nga yebazizza enkolagana ennungi ne gavumenti ya kuno that we are running now this operation together with the Ugandan Red Cross and the IFRC. Adukule Erasmus akuli egombe ligibo awazimbidwa esengejo y'amazzi ategeeza nti abatuzi betegefu okuwa ettaka lyonna eritagisa okugazi ya pulojekiti eno so if they need more land we will give them more land to facilitate their activity abantu betogeddeko n'abategeeza ennaku gye bayita mu libula ly'amazzi yokka ne bategeeza nga tebalina essuubi nti bandifuna ku bwereere olw'okuba bafunye amazzi mu budde David Sikayombya yakusakidde guli eno ku Lwabukedde TV.